Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine wenyine w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 9 8 5 2. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu, tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Segawa Murishidi mbaaniriza okujja okujjanjabibwa. Era olwavaawo bwe nti ne nkitegeerako nti nno omwami Jofure yali asobodde okubanga yeesogga ewantu waneeno. Nafuna mukwano gwange yasobola okusookayo n'atuukayo okusobola okubanga ategayo kamera buli kimu nga bwe kirina okubeera. Nze ngenda okugenda nga buli kimu nkirina. Kati bakati, saagala ontege ku pressure. Tugenda sobola okwogera buli kimu kyonna kyonna kyetwagala, kyekikulu kya byonna. Nsaba ompa obudde. Saagala buntu bwo kusalina kye njagala. Ne mukwano, sweetheart. Dads. Banange dads. Kino kyetusa kisusa. Nze wondaga kusente ate munange nze oba onsanyudde omutima. Kwegamba mompa mudu ku kye njagala okukola. Manyira ddala nti sente we ziri kijirawo kati. Eby'emboozi tubizeeko ngera nagambe tetuzze mu kukola. Nze okusasudde nze alina okugamba kye njagala. Ki ky'oyagala kati? Waliwo omwami Jofure simanyi oba atera okujja ku maneeno. Nze ba Jofure mba n'abangi kati simanyi Jofure kigwa ogamba ate waneno siba mu kumanya nti onaze kino na kino. Sibimanyi. Maate Luzinda. Naye era sibimanyi ate nze soogera bintu bya bakilayansi bange. Ebyange ne bakilayansi byange bikoma wange yokka. Nsobola okwongera mu kaseera. Naye oli wa poliisi oba? Kuba nkati kidina otegeera. Ekifo kyewandize ne tukola ekituleese, nze mpulira ne gundi enaatera okugenda oli mukumbuuza gundi. Nze sibamanyi. Just no sibamanyi. Tukole ekyatuleese tulabike ng'ogenda. Aba osembera, ebintu by'okusembera simanyi. Badde mwe mba nkusasudde nze alina okugamba kati sembera kati ddayo bw'otyo. Mbonanko kuba we mu sente zange. Sokundeke. Nina okulaga omukwano gwonna gwe mba njagadde okulaga because oba onsasudde kati kiki ekyakuleese ekiba nga si ky'oyagala. Kati n'omukwano abantu musooka ne munyumyamu ku ne mu. Ebyokunyumya bitwala obudde nze njagalirawo short and nil kiba kiggwa. Lwaki ongereza mu short? Sola bawala wo. Nze sirigambyeko. Kati kakati bino byonna mbiwulidde. Waliwo kye tundalina bateesaako. Kati abasajja baneno babeera bazze. Ekya live n'ebiri protector byo temubiteesaako. Oyagala ki? Oyagala kulya live, oyagala kulya ng'oli protected. Oli mmere. Ki enjogera oyagala nkugambe? Kya nti oyagala ku... Kyoyagala nkugambe? Ebintu ebimu tubiwumbako kitegeere ne tubyekomako. Okukuba nga oli muntu mukulu okimanyi nange nkimanyi. Nze nkulabanga n'omwana omuto. Sooka olindeko. Kati kati. Nooza oba tojja nkusa ti kubanga ndabisa ojiddugaza. Kubanga nze mpulira njagala atya kutuula. Esaati yange. Esaati yange sinakkiriza. Nedda. Kugamba nti gye baabinaebintu ebintu biba byakuteeza. Akati obuzibuze mu mboozi waakanyumya onyumya. Kati omanyi kyoba tojjira gumu. Nsenyo kati bye byakuleese. Nze naweleka ojja obuzibu n'okwezinga weezinze. Nze bannange njagala kukola mulimu gwange ndabike nga ngenda dadi.
On the same, and you know, the quality of Molly Mugwazo, kati that. Okozenge was in the corner of the bank? Or so called a home one. Oh, what a being, what? I think it was a kid is a cold killer. Linda, who in the quarter, which is our chicken. Sing it up about Catty, or what do you want to do? What will I need a Chimayo to Mugay. Citizen, what does Zabu cigar? I got a kusula. Call it to Gabo to Gam. Joking Daksu, then you get a cock sent. I won't put a cow in my leg, go gay and get a cock on a chair, Kaguma, Mazokula. What do you want to do? Nina usobola skangwe gwendo wazo azenti ngenda kwambala gomeso babitenji. Tachi susa nao. Engoye nino kulagira kwa daranti engoye. Kulagenti omwana chiecho mkwa mba degwe tolaba. Tude kuchatulese kwa wangu katishida hivyo. Tia itanto mwambio kenda surate nino ongira kwa. Jumbo mwambani. Kuyusi mwambani. Uzi mwambani. Si mwambani. I've said you want to look with your name. You know, so we'll be another baby. And he had done it one way, job, a sudden name, Pandy, come to Tabon today, as they landed the white to our fan and that. Then you say you call a church woman. No moment to Mazakum, Zangajamu Gamanti, Gundi, as the good of a church caller. If you have your client's rank, that's a baby. Geoffrey, I'm going to do it. See my name. No, we start a man. Soon we will leave a corner. This teacher and this teacher is a to love him. Somebody thinking that was safety. Somebody thinking that was safety. Can't we safety? Kati, kana kasele ngenda kakuwa singo mbole ya information ngeenda gani? Ati, soko ule, ugenda jimbo ule? Leta, mkubuli. Njaka na information kuu, Luzinda, Njofu.
Money wants sent to a girl. Can never be returned. Kati ulala. Rizina sina chemo manyiko. Ngela wazo li client wange wajane mwako na tambla na agenda. Hmm? Bantu tuwa lava wajaba clients wafi wa customer wafi. Simo fumbo. Nsitebe nkwa takewe mfumbo bo wainzo kuwa mfumbo. Because ulava sa jaba jaba tilo kuja mugundi. Baba bafumbo. Mm. Yeah. Kati wajawa nini? Tajani munori Geoffrey. Ni Geoffrey? Batero kuja. Ngira wangu ngabe ba clients wafe. Mm. Neze sina chwa manji okula che. Chemba mm. maniko. Mm. Era webaja, ngatuwa wa service. Sometimes weba sinze. Ngaba wa mtu mlana ngaba wa service. Service ema jimamira batibi yu yoka. Yu yoka because watatutunda wa maogo wa matoki. Mutunda cha. Tutunda chetulina. Tutunda kabitowa. Liwe dey. Kwa ngandoza kuzemburu nchinga uye karukumani. Nza wabu nga manzi siwa manyi. Mbalaba bulabi. Baklan suafe. Someday biba jolu se. Baine biba sa wanyanga bo. Ngoevuli anize. Nga za muja kwa stress. Nza singe na mubu za ntete stress o zijewa. Nza nina kula mlimu kwa ngine yate guogungani. Ojo mbuza vinji vinjo ringa mbega nkugira nku kwate kwate ko. Ntula vikengi ya chintutu chimala na yegula. Nema nangele lo mwako se kutageta ate guo. Jide mstai ilo ndana. Kati stesi ya iya ingilila muwa. Stesi ya koligu wangi. Tukula fina. But tuwa sebo kula mabega kawo. Kana ni mwani, na ukula na atambla na agenda, chelelo kujawa neno, na ukula ukula yoko na mala na agenda, chineni mnyo. Elaka jamu lomu yu? Ya, ela wimbanga, I don't have any client, aja. Mm. Ya. Gubani waita wa client, ba ako? You, daddy, you go client wa nkato orali. Ok, katinyo ngambi, vingambi, dedachi kanga stand. Chile geze yebila shoot. Tunzi liza yuko kasi yada kukumu. Ya, dene chukumu. Kuhanga first of all, obudde tubutute, oli mkumbu zebi intu vye strategira, mbada mumu ziza ngezi kakanye, na kuetege kete, guma nyiru chime na kuetege kete nga tunaji. Mm-hmm. Akuja kongo gamba, yu iwo zemba zetu wade kututeko, wana zitizina jezinzimbida. Mbada zina mwazimata na mwazimata na kusimula. Auko! Chi? Serious, you can't leave me like this. But then, Kusanzi, Zena, you don't have to do it. Kati Santos, Zeneki. Hey, mm. Oh my God, Uncle, but now again, someone said, Uncle, oh, you are ye, where are you? They're good dancers, Uncle, but now again, but this guy, oh. Era bwentyo sasi bamu natuukira wa mukyala oba mukyala wa Geoffrey n'omugamba munnange ekiri eri kifumba mutoko jangu weerabireko jangu weetegereze olabe omwami wo kiki kyakola. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 Chenda mukaga kaga munana atano mubiri. Oina amanyo okula muli mukulimu gagenda galibwe ebiwuka. Nkubulira eddagala linene lya abo ligenda kubera nga likolerako ddala bulungi nnyo namwe abasajja bansindikanja ke. N'oba mitala wa mayanja lijja kubanga libeera delivered
wenyine woli bulijja okubanga alikutukira ko ddala bali mu gwange lya Uganda namwe osobola okujja ku office zaffe oba okuba ku 0 7 0 8 8 5 2 eddagali ne lisobola okubanga alikutuka ko bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulambo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneo nze Segawa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa. Yeah. Aurana ya basajja mjonga. Tata, oli kubuno obuliyo obuli mune ebiku, obuli wansi. Kale nkukoye okunsiga endwadde zo. Koye. Koye kusajja gw'obwenzi. Nekwa to inaso awa siwa vebo. Wacha chikulese. Sawa boye kazo wenzo umujude. Tuna zamele. Baba wazirese. Wena sente waka. Baba wazirese. Katuya garachi. Che chikuleta kubino buliyo buli wansi. Buba de chikulabe. Wona buli mune ebiku. Urabe bunnuma. Laba ne ko oli nako. Ulira no byanyu. Ono mwana ofanana naye. Sino chiba ita pulindi. Nena we swala ko. Wendo linga zikiza. Bwe chinai nako wane gasasiro. Ate bwe chisaje. Mwana we. Bino bifala mwenye. Oli musajja nangi ni musajja. Chichechi. Nswara ko. Nswara mwenye. Nswade. Osaze nziba. Kizo nswade. Osaze nziba. Olo mchala ho. Chichechi. Olida. Hii. Kizo nswade. Mchala wanga. Akusaze no mkazi. Lago ye kazo mwenzi. Mkazi abade. Akusaze no mkazi chokiliza. Muganda wani. Mkotuli mkoti wano. Tetuli mkoti. Na hiki nizo nswade. Karibu mzibu kujewa. Sina uzibu embo sanzi. Aha. Nema nye chitu chimu. Zetu kilizo mbunanyiziwa wa mwini. Chine chisa nje chua. Buta mala wako wa nitevu kuata. Na to mala. Naliko na hawe. Na chite gere. Naliko na hawe. Kwe. Ufule nungo. Naliko na hawe. Ufula akasajia. Ufula akasajia. Sina. Sina. Kumirondo. Katika nkumuli. Katika nkuli remu. To ina chondi ilamu. Puno umurondo. Uli. Rubbish. Ngamuyo mamutamule. Excuse me, oli mwana. Kwenye urala, fena turala, chitegera. Chiba kwejanya wako. Omusajja waba kwate kubo na ave uo, na je wange. Aba nensonga, kati nyabo. Genda bakubuli, didi waba toyagade. Waba uyagala omusajja abere uo. Toyo mbeda wange, excuse me. Gwe bacha kusuza bacha kwa na omutwalo ogumo chungu. Anti kwa urade wabumanyila chovula wa. Baje uo, neba mane bazungire wala. Tula wali, kwe sebo. Kama wange. Chesha studio kureto wa owaru norukasi. Your called, so called wife. Mama chinga uto. Sebo yogele, biyogele. Tandika. Biyogele. Chicho yogele. Uine chikusungu wa. Kama nilo. Rasha manila wote. Kaka huza chiche sikuwa. Rasha manila wote. Wasi nyeja. Kwe chesha kutaro kuenda. Wasi nyeja. Chesha kutaro kuenda. Anze ni musa. Muchimanya siye. Owani. Uliza. Owani. Echipu isu wa mukazi. Chitege nechimpiso musajja ni tutuli banja ku ndaba no wayende ndi musajja nyino kusajja la tabe ndaba tukolwa ku musanze nununu zini nabana bana naye abasajja mu ale bungu yami na buyambi sigese mukazi sikutadde ku akubiri ku adama kage kitiba chonchi kuwa sentence kule kere bire ni kuwa kwa sombera ndaje kuno wa uzali nali ku koye ndi baddo yomba ngo sekera wo zunga chi kakana wani yombi ngo kugamba sikulekera cha si wa school fees bana. Bobo leke cho kule wakazi ala bana bolo. Sikoye zekezo jo mpuguma ngoleta. Ndio ngamba na ngosi kugira na njanja bya chona tu. Sentence kule. Ono eto utajanja. Zine mokulia. Eh? Mfuwa dezizo chichi. Man. Eka mfuwa. Wabula wasajja mweka. Ato manjira ati. Mweka za. Yabo mpola mpola wenu. Fasebo. Kulumi ya richereke vio. Wale silika. Silika. Wato nacho mani. Uli supposed kubira waka. Uli mchala wa maka. Chichicho yogela ku. Uli supposed kubira maka. Sijia. Sijia. Muno. Mkiriza nga mkazi muno na kusinge sumika. Ato. Mbubato so wakuli ya chigamu. Kazo wakungu. Tuchite. Atikati wabasa za watu. Wabasa za watu chite. Nani kangende njende. Kendo yende. Yeda. Kale katuwe kane nkane. Wegeda. Wekwa se kwa tene kichereke checha kulese. Mufulume nguwe ya zika nje. Selika. Chichi. Chicho yogilako. Printi ojimaini. Oyata ina makuruchi. Onwe printi ojimaini. Baby. Aina makuruchi. Soko katunolide. Anabana wazuri. Katunolide. Nekwe na wazuri. Gula wate silika to inabiyo yogira. Swara. To inabiyo yogira. Tukai wali mtu. Tawa kaza. Wali mtu. Silika. Kiliza. Wali mtu. Bakuwa tipu. Wewa linyo.
Actually, that's okay. By the way, is it quiet?
Vamos, Tari kudamu Namba era once ku screen osobola kubanga ojitako bulungi nyonyine ddala. Omubiri mulabira ddala nga mbutuufu ngusaze era bw'ontunuuliranga nyamba ddero n'olugoye esaalusuula kubeera ne we nnali omunene nabanga ndwambadde nga nze nanze namba nzimbye nnyo. Paka awe nabagamba nti nga we nnali si wendi kati naawe ayagala ofunamu enkyukakyuka umubiri gwe osobola okubanga ogifuna kasita onaakozesa eddagala ly'onaagula oba lye nnaakusindikira n'oba odi mitala w'amayanja lijja kubeera nga likutuukako bulungi nnyo. Osale omubiri, osale kiro bannange, obeerewo weewale endwadde nga pressure, sukaali n'ebirala. Bannange mukimanye nti nno obunene bulwadde buli obeerawo ng'oli munene n'omukyala gw'oba olina mwattu togeesa n'omutama nga buli wojja ne omumera mwebase obeera ofuluuta, omuntu afuluuta atama, kitegeera. Kale waliwo n'abafuluuta ebirala naye manya nti n'omugejjo gukuleetera okufuluuta. Kale fuluuta ng'ennyumba gy'olimu yiyo naye muliku apartimenti, oswaza munno nawe omukyala ng'ofuluuta oswaza omwami wo. So mujjumbire eryo eddagala erijjogenda maaso n'okuba nga libasala omubiri. Totya nti nyinza okusala omubiri ennyama n'ebeera ng'eyiikayiika. Lina eddagala teriyiwa nnyama, ennyama esigala nga ngumu ng'eri wamu ku magumba. Kansobire nti ako kabakoledde bulungi nnyo. Waliwo n'abasinga kati okubeera abasanyufu ensangi zino anti bakizuula nti nno eddagala lyalusa baalifuna era bamanya ani aliina. Mwebale nnyo ku kasita ono obulwadde bwa awusa zino ng'amba nti Segawa n'ono naye abulina naye ne tusobola okuba nga tumuwa eddagala. Bannange abatamanyi bulwadde bwa awusaz, bwe kasita obeerayo eyo nga mwana wattu owulira ebyenda biringa bye bayiyeemu obujirita oba amanda, ng'owulira atban oba ekikeeto n'obeerawo ng'omutwe gukuluma, amaaso nga gakusiiwa, mbasaba mujjumbire obulwadde obwo bujjanjaba kubanga buli obugenda mu maaso n'okubanga bukula bujja kuleetera ebizibu. Ojja kugenda okumaliriza ng'ogenza okukalirira sinakindi nga bakulongoosezza. So ebintu ebyo tubyewale nga tonnagenda wala.
Wetukola okunoonyereza obulwadde obwo bwa ulcers bututte abantu bangi nnyo. So batwala mu America wabula ekaganga ne bafiirwa obulamu bwabwe. Lwaki? Obeeramu nga tomanyi nti olina obulwadde bwa ulcers. Nga ne signs tomanyi nti obaze za ulcers. Gwe n'obeerawo n'ogamba stress. Ne mwana watu nkubuulira. Genda mu ddwaliro n'oba okoseza nusu kakaago oba kasanvu kisinziira gy'oba ogenze. Omanye obulwadde obwo obuyina oba tobuyina. Bw'oba obuyina bujjanjabe. Mwezi gumu ojja kuddayo mu ddwaliro nga bakugamba mwana wattu oli negative. Kale sukaali tomulinda kutuuka kussa likuba mu bituli. Mbabuulira ojja kutuuka kussa ery'okwekubya empiso buli lunaku lwa bulwadde bwa sukaali. Fuba nnyo okujjumbira nga tebunnaba kugenda ku ziri stage enzibu ng'okyali waneno ku pre-diabetes osobole okuba ng'ojja ofune eddagala sukaali asobole okubeera nga abalansingibwa addeyo mu kubeera nomo. Abantu abasinga beebuuza sukaali tumufuna tutya, sukaali ava ku ki, kulya nnyo biwoomerera, kulya nnyo kino, kulya nnyo kiri. Nedda, gwe obeera eyo nga sukaali mungi nnyo mu musaayi gwo, kitegeeza tasobola kubanga atuuka ku organs ez'omubiri ezimu, ngawo n'alaba akalulwe, ngawo n'alaba omutima n'ebitundu ebirala ekibumba nawa okusobola okubanga abeera balansi n'asigala mu musaayi. Kyovola bw'obeerawo n'ayonoona organs ezimu n'atandika n'okukubamu ebituli. That is w'abeera akuze. Eyo ne tujja kugendayo nnyo naye mumanye nti nno n'obwo obulwadde mulina obujjumbira ennyo okuba nga mubwejjanjabisa. Kale pressure bannange waliwo pressure eya wansi n'eya waggulu. Byonna gw'oba olina ya wansi oba ya waggulu kasitebera pressure. Yes, hypertension, high blood pressure. Osobola okuba nga mwattu ogijjanjaba nga tennabatuuka erimu hypertension crisis. Kubeera okuba nga munnange ejja kuba omulundi gumu ofune stroke oba sekyo ofe n'okufa. Obulwadde obwo nga tebunnakula nnyo jangu tusobole okuba nga tubujjanjaba nga tukozesa eddagala lyaffe erya abu. Mbajjukiza n'oba mitala w'amawanga lisobola okuba nga likutuukako oba mitala w'amayanja yonna likutuukako bulungi nnyo awo bwennyini w'onaaba oli. Abaami, ansanyuse nnyo okuba nti nno abakyala ate nammwe mujjumbidde nnyo eddagala lino eno. Ne mugamba bannanga abaami baffe tubikooye okubeerawo myaka 10-15 nga mwana wattu essanyu oliwulira ku mirirwano n'owulira ku mirirwano ng'oliyaga bannanga omwami wange ne waba mwavu nze nja kumwagala. Katonda wabanga yakumma ag'amaanyi g'obutonde. Yes, era akuteereddewo empenda ye Segawa gw'olaba maaso go asobola okuwa eddagala mwattu n'osobola okubeerawo nga osobola okuzannya ekyenda. Kale n'oba tosobodde 9 89 ng'otambula mpola. Mumanye nti abaami mubeera eyo. Prostate zammwe nga zaagaziwa, prostate gland nga yagaziwa, mwattu nga weetaaga okuba nga nawe ojjanjabye obulwadde bwa prostate cancer nabwo bukumalamu amaanyi ag'ekisajja. Obulwadde bwa sukaali bumalamu amaanyi ag'ekisajja. So byonna wano buli kimu tusobola okuba nga tukikwasaganya n'oddayo ku nnoobu. Abakyala mulekeraawo okunenya abaami ti musajja gwe enkyukakyuka ngezzeewo nnene tobanga otandise obwenzi. Nedda, omwami waakugamba munnange nayiseeko ewa Segawa naawe kitegeere nti kati baamukubisizaamu emirundi 10 okusinziira ku ekyo ky'aba yali akolera. So abaami mujjumirire eddagala musobole okubanga nammwe mubeezaawo amaka gammwe kubanga mujja mmaliriza ng'abasajja bafuna eddagala okuva ewa Segawa be babayambako. Oli kasitamanya oyo mukwano gwa Segawa yamukubirako ku ssimu nga yeebuuza ku ddagala lya kino. Bajja kutandika okujjumbira okugenda eyo nga bagenda eyo nga bagenda eyo nga bagenda. Ate manya omukazi kasitalaba ky'otamulagangako aba tagenda kudda. Ne wadda agenda kwagalako bitono. Kati nze mbawulira mbawagaabuwa munyweze bakyala bammwe nga mutereeza ingini, mutereeza service. Oyo atayina maanyi gayunga lutu kaduyite yokubiri mwana wattu manya obo bulwadde bwennyini togamba nti ze nafuna sente kati nkoma kamunga kabagagga. Manya nti nno obo bulwadde omukyalawo n'omugagga
bonna balina okubanga mwattu ne wogaggawala osigala osanyusa munno n'omusanyusa paka wasanyukira ddala naye agenda okuva mu bulamu bw'ensi nga mwana wattu agamba mu bulamu bwange mbaddeko n'abasajja 6, 7, 8, 9, 10 naye Patu, Tom, Richard mu butuufu bo baali banjawulo ku kasigaze ku musinguzi n'abalala baagaana okujja wa Segawa okufuna eddagala kale.